assuming the future ku budde buno bwennyini tuba tuyingiddewo ne programu yaffe ey'okulima era nga leero tugenda kutunuulira bulunzi abalimi bangi babadde bajja nga bacomplaininga nga mutusindikira messages mugamba mu abalunzi tubasuuliridde tetubafaako naye nga leero tuli ne babukola vets tugenda kubeera nga tunyumyamu nabo bagenda kubeera nga babayigiriza eddagala ery'enjawulo n'ebintu ebyenjawulo by'osobola okukola okulaba nga ofunamu mu kulundako tuli wano mu Container Village era tugenda kubeera nga tunyumyamu ne bukola vets oba yo clinic for animals tovaawo wekumire Cross TV tukomawo. Okulaba South Cross TV. Nange nsanyuse. Amannya go? Nze Dr. Isa Kene. Kubukola nkolawo nga consultant at the moment. Yenyawo. Kati abalunzi ab'enjawulo bazze nga batuukirira ffe aba Cross TV. Tebamanyi watuufu waggula ddagala n'ekirala balina ebintu eby'enjawulo ebizze nga birumba ensolo zaabwe. Ate nekivaamu nti kigenze kireducinga productivity eri ebintu kale expectations zaabwe ne zibeeralo abalala beekyayi ne bavaamu mu byokulunda ne babivaamu. Kaakati Dr. Isa njagala otunnyonnyoleko eddagala ery'enjawulo ly'olina nga tetunnagenda deep eri ebibuuzo ebirala bye nnina abalabi abalungi oba abalunzi bye balina. Okay. Ensonga eyo nkulu nnyo kuba kye kimu ku kyawaliriza bakama baffe kuba oba tomanyi eno bukoola ey'ebisolo eno pharmacy yaffe ya vet eri part of the Bukola Chemical Industries nga company ennene abakola eddagala eriyambye ennyo Abannayuganda mu byobulimi. Kati bakama baffe bagenda okuba nga bawulira omulanga nga gw'amaanyi okuva mu balunzi kwe kusalawo okuteekawo eno pharmacy ya vet engeri gye tutambulira ku mulamwa ogw'okuwaayo service enkola ennungi ate nga y'amazima ate nga tukola ne products eziri ku mutindo nga kasitoma bw'abanga aba yeesize products zaffe ng'abangi bakikoze baba nga bafuna kye tuyita satisfaction baba bafuna production ng'eri high. Kino babadde bakiraba nnyo mu saidi yaffe eri ey'ebirime. Kati bakama baffe kwe kusalawo olw'omutima ogwo omulungi ne bagamba nti nedda Bannayuganda abalunzi nabo katubafeeko katubagulirewo ettabi tusobole okuba nga nabo ebyetaago byabwe mu byobulunzi nabyo tubikolako. Kati ensonga lwaki pharmacy eno yajja era mu myaka gye tumazeewo emitono tubadde nga tutambulira ku mulamwa gwe gumu okuba nga tuwaayo products ne service eri quality ate ng'eyamba abalunzi bangi okuba nga bakozesa okulunda ne bejja mu bwavu. Tumazeewo emyaka tugenda kuweza 3. Twagala otunnyonnyoleko ku ddagala ery'enjawulo ly'olina mu kiliniki yo oba mu pharmacy yo. Kati engeri gye tuli tukyali pharmacy ntono etandika tubadde tukyalina a wide range of products okusinziira ku demand za customers naye of course stock yaffe eri influenced 100% ku demand z'abantu ate ku quality eya supplier. Oba okitegedde bw'ojja ng'ogamba nti olina ekizibu kino nze nga technical person mmanyi nti weetaaga eddagala ABCD. Kati bwe mba ngenda kukola stocking mba nnoonya eddagala eryo nga tuufu okuva mu company ng'eri reputable. Oba okitegeera such that tetuva ku mulamu waffe nga abaabukoola okuba nti tufulumya eddagala
erituukiridde era eriyamba omulunzi. Okitegedde? Yes. Eddagala lino mulyekolera nga Yes. Eddagala tetunaba kutandika naye tulina products zetuleeta. Omulunzi yenna ali eyo nga customer waffe oba nga tukkiririzaamu alina okuba mugumu kuba waliwo products twamaze okukola surveys, waliwo products zetuleeta nga zaffe, naye at the moment tulina ba partners betukolagana nabo abadde batusupplying eddagala naye nga eddagala liri lya quality ennungi gyetubadde tukozesa. Yes, lijjanjaba bulungi era obujulizi tulina bungi. kwebuuza lwaki eddagala lyaffe teririiko eddagala tulijja mu bapartners baffe at the moment naye nga tuli 50% mu progress ey'okuba nga tuleeta eddagala eryaffe nga liriko babukoola, naye nga lino lye tulina wano eddagala tulyekakasa, tulina guarantees okuva mu companies abazikola, ba pharmacists, ba technicians abali mu ezo companies batukakasa nti eddagala ddungi era liri tested, tetulina buzibu era tetulinawo product yonna gye tuteeka kasaffe ng'abaabukoola kuba tukimanyi nti erinnya kye kisinga obukulu ennyama. nga tetunnagenda nnyo mu ndiisa, tugende mu maaso tunnyonnyole ku ddagala ery'enjawulo kati nja kutandikira ku bizibu ebisinga okubeera common mu Uganda okusinziira ku survey ze twakola nga tunaba kutandika Bukoola Vet Pharmacy ne experience gye tufunye okusinziira ku report ne demands ba customers bajja nazo wano ku pharmacy. Twakizuula nti ebintu biringa bisatu ebisinga otawaanya ennyo abalunzi. Of course bibeera bingi naye bino bye bisinga. Yes, ekisookera ddala bwe bulwadde obuleetebwa enkwa bungi nnyo mu balunzi, naddala mu balunzi b'ente n'embuzi bungi nnyo. Ekyokubiri yes. Kati okay, oli mutuufu naye anyway, kati kitwale bwe kityo nti enkwa ereeta obulwadde naye nga mu science si bwe kiri. Enkwa is just a vector. Enkwa erina kyesitula, kati kyesitula ekyo bwekiteeka mu nte, bwekiteeka mu kisolo ekyo kyekireeta obulwadde ne bw'oba ogijjeeko. Okitegedde? Kati mbadde nkyakunnyonnyola nti ebintu biri bisatu. Obulwadde obuleetebwa enkwa, ekizibu ky'ebiwuka, ebiwuka mu bisolo, worms mu bisolo, nakyo kikulu nnyo. Kale ekyokusatu ne kiba nga kyekizibu ky'endiisa. Omuntu ayinza okuba nga ku kyenkwa ali 100 ku 100, ku kyebiwuka ali 100 ku 100, kati ne wabeerawo obuzibu ku kyendiisa. Kati ebyo ebizibu ebisatu ebisinga okuba eby'amaanyi abalunzi. Kati of course challenge endala abalunzi gye balinayo nti tebeetanidde nnyo basawo. Anti kiri traditional nti abantu bakuze balina ente, naye sometimes kiri very important, not actually sometimes, kiri very important nti gw'omulunzi bw'olaba ekintu kyotategeera mu nsolo yo, leeta omukugu agitunuleko akuwa amagezi. Kuba gwe bw'obanga okozesa gali amagezi amakadde nga gw'okyatambulirako, kyekizadde obumu ku businga okuba obuzibu bwe tulina mu nsi yonna kye bayita antibiotic resistance oba antimicrobial resistance, not just antibiotics naye obuwuka obusinga, viruses, bacteria, fungi, protozoa, obusinga tebukya respondinga ku madagala ge tulinawo ku katale. Ekitegeeza nti omuntu alaba ekisolo nga kirwadde n'agamba nedda kankikubemu kino, nga tamanyi, takoze, teyeebuuzizza, olulaba ng'akuba
n'atamanya nti gy'asemba okukuba ente eyo ejja kutuuka ekiseera erwala obulwadde obwandibadde bujjanjabibwa eddagala eryo lyabadde akozesa, naye nga kati olwedde obwo obulwadde obwo obuwuka obuleeta obulwadde obwo bwakola ki bwafuuka resistant kweri eddagala oba okitegere enya. Yes, omubiri gwamanyiira naye ng'ate tekiri more to the mubiri, kirimo of course the immune system eri a bit complex, saagala kudda mu immunology kati, naye nga kyekyo nti obuwuka buli buba tebukyafa nga ne bw'oleeta eddagala eryo buba tebukyakola ki kyova olaba kiba kirungi. Challenge tulina mu ggwanga nti tetulina nnyo facilities testinga nga laabu. Omuntu ayinza okuba nga teyewulira bulungi ne bagamba gendako wa musawo gundi akuggyeko omusaayi. Omuntu ayinza okuba nga abaze mu bulunzi emyaka 2 naye nga teri nte ye wadde n'emu oba mbuzi ye gye yali yaggyako omusaayi kola ki ogenda kulaba kiki erwadde etya kiki. Yes, kati ekyo ne kiba nga kizibu ky'amaanyi, naye bw'oba ng'olabye omusawo omukugu ekisooka aba ajja kuwa amagezi engeri y'okwetangiramu n'engeri y'okujjanjabamu n'engeri ey'okuliisaamu. Mu kyetuyita long run kibeera kiipa kuba oba ofunye technical advice oba ofunye amagezi agakuyamba okutuuka ku ekyo ky'oluubirira mu bwangu ng'ate toyise mu mabbali oba okitegere. Tulina eddagala lingi naye waliwo lye tulonzeeko ne tuleeta wano. Abalunzi baffe abasinga abamu balina ebizibu eby'enkwa. Kantandikire ku nkwa. Kati emisujja egireetebwa enkwa nyingi, naye ate waliwo n'obulwadde obulala obuleetebwa oba bagiyita batya mu Luganda, sesefly. Muno mu Uganda tulina ebitundu nga byo bimanyiddwa nti birimu ki seseflies. Kale abantu abo nabo bafuna obuzibu olw'obulwadde obwo. Ate endwadde zino ezimu nzibu nti akawuka akaleeta obulwadde kasiba kekyusa, leero bwe kabeera ka green enkya ka bbulu olala ka papo, kati bw'oleeta eddagala erijjanjaba aka bbulu bw'osanga nga ate kafuuse ka papo, awo kiba kitegeeza oba weetaaga ate eddagala eddala. Okitegedde? Kati bwebwe obuzibu, naye nga tulinawo eddagala lino lye bayita Butachem. Lino eddagala Butachem ne lino Bupacin ne kati omusawo bw'ajja n'akola ki n'alaba nti ente eyo yalwadde obulwadde obumu ku bulwadde obuleetebwa enkwa, ayinza okuba nga akurekomendingira akadagala kano ke tuyita Butachem. Akadagala kano kalungi nnyo nti bw'oba okakozesezza bulungi, omusawo nga akakubye bulungi ekisolo, ente eyo eba esobola okuba nga etereera mu nnaku nga 3 oba otandise okulaba nga ente eyo yabadde ng'efa ng'efunye obulamu, etandise okuba ennamu omulundi ogwokubiri. Bw'obanga kuba kano akadagala abasawo tukakozesa nga tukagasse n'ekirungo ekirala kye bayita oxytetracycline okujjanjaba obulwadde obuleeta enkwa. Naye bw'obanga tesobodde funa akadagala kano, tulinawo wano ku famasi akadagala akalala ke bayita Bupacin. Alino Bupacin naye mulungi nnyo, naye olw'okuba nti abalimi baffe balina ensawo za njawulo, abalunzi baffe balina ensawo za njawulo, kyova olaba nti tuba ne options nti bw'oba tosobola twala kino, ente eyo tekola ki tejja kufa, bw'oba osobola sente zino ng'otwalamu kino. Kitegedde? Naye nga byonna bikola kyekimu era bikola bulungi. Kati kisinziira, omusawo ayinza okugamba nedda teweetaaga biri ebika ebirala ebibiri byensoso okukulagako, weetaaga kika kino. Kati nakyo nekino ekika nakyo tukirina, nakyo kikola bulungi nnyo ku bulwadde obw'enkwa. Kyenjagala abatulaba bategeere nti obulwadde obw'enkwa buno
bulimu ebika oba okitegedde si nti bulimu ebika ebyenjawulo era buleetebwa enku ez'enjawulo oba kiti kyobola nasoose nga mbagamba nti twetaaga omusawo najja n'alaba ku nsolo zaffe n'atuwa amagezi kuba oyinza okukozesa eddagala lino naye ng'ate obulwadde ekisolo kye bwe zirina bwetaaga eddagala lino anti ye clarity gyengezaako okuwakati nti enkwa zino za njawulo era bw'obanga oli mulunzi ng'oluddewo olina okuba nti olabye ku nkwa ez'enjawulo ku nsolo zo buli enkwa ezo tezireeta bulwadde bwe bumu wadde nga byonna byonna tubitwalira wamu nti bulwadde bwa nkwa naye obulwadde si bwe bumu okitegedde kati bulaba weetaaga omusawo najja n'examininga ekisolo kyo n'akuwa amagezi yes n'amanya obulwadde obutuufu saagala ate mubeereyo mugambe nti obulwadde bwa nkwa mpakali nakulabako oyogera kali nakulabako mpakali nedda weetaaga nga omusawo amaze okulaba symptoms eziri ku nsolo yo then n'akwadvisinga tigenda ofuna eddagala lino kati bw'ojja nga gambe nti genda ofuna eddagala lino bw'aba kugambye lino kaŋŋambe abadde akugambye butakem naye nga bambi oba ensawo yo ntini naye ng'ate sente zo zigenda mu lino oba eddala lyonna erigwa mu kika kino tuba tusobola okukuwa eryo lino nalyo liba lijja kukola ki lijja kukolera okitegedde yes kale ate waliwo n'obulwadde obulala obuleetebwa enkwa naye ng'ate bwo bwetaaga ddagala lino okitegedde kati oba weetaaga ddagala lino ate si liri erisoose okitegedde kyova olaba kiba kirungi nnyo n'ofuna omusawo najje n'ategeera obulwadde ki ensolo yo bwerwala ne kikuyamba okufuna obujjanjabi obutuufu kuba kati gwe oyinza okumala emyaka 5 ng'ojjanjabisa kino naye ng'ate obulwadde bwo bwetaaga ddagala lino okitegedde zonna zonna obulwadde buleetebwa nkwa naye ng'ate obulwadde si bwe bumu okitegedde eddagala lino naye nga ente yandyetaaze lino ne liweweezaako ente neebeera ng'eteredde naye nga natural sense obulwadde busigadde munda oli mutuufu ekyo kisobola okubeerawo naye tekijjaawo nti ente eyo ndwadde naye ate nakyo tekiriiko garanti nti bw'okozesa lino ng'obadde suppose kati kankuwa example entuufu bw'okozesa eddagala lino naye ng'obadde suppose tikozesa ddagala lino oyinza obutalabawo njawulo okitegedde kuba akawuka akaleeta obulwadde lino eddagala bwe likakolako si ke kawuka ke kamu akaleeta obulwadde lino eddagala bwe likolako okitegedde yes abalabi baffe abalungi tukyali ne Bukola vet era nga tuli wano mu Container Village mu katini kabadde ayigiriza ke twakayogerako njizeemu ebintu bingi nti abantu twali maloba abalunzi twali twalookinga especially abali mu byalo twali twalookinga nti bwe kyobala ku nsolo kiri kimu ensolo yange ezadde obwana bubiri embuzi ezadde obwana bubiri ente yange ezadde obwana bubiri ngenda buwamu emyaka egyo mbeere nga nfunamu amata mbeere nga nkola bwenti nga tofaayo kujjanjaba kisolo kino kyova olaba abasinga ogenda ne weesanga nti waliyo embuzi embuzi emu akaana ka mitwalo 15 ate n'osanga n'embuzi endala mu kyalo nga mitwalo 7 osobola okufuna embuzi njawulo kyeriwo nti engeri gy'olabiriramu ekisolo kyo ye value gy'ogende okuteeka ku kintu ekyo tukyali ne Bukola vet njagala tugendeko briefly mu Bulango tukomewo n'eddagala eddala twogedde olwedde ku ddagala ly'enkwa abalaze eddagala ery'enjawulo ery'enkwa w'okozesa eddagala enkwa zireeta ebirwadde ebyenjawulo era bitreatingibwa eddagala lya njawulo ebyo byonna gwe abadde yakatuninga Crest TV ojja genda ku YouTube obisange oba obadde obimiisinze tugende briefly
mu break tukomawo n'eddagala eddala. Webale kwekumira Crest TV tovaawo. Wetwagendedde mu Bulango omusawo abadde ng'agezaako tunnyonnyola ebirwadde eby'enjawulo n'eddagala ebirwadde eby'enjawulo ebireetebwa enkwa n'eddagala ly'olina okukozesa okujjanjaba. Kati waliyo musawo ekintu kye wakoonyeeko naye tewakinnyonnyodde bulungi nti tulina enkwa ne sassafras. Kati tukola tutya ku birwadde ebireetebwa sassafras kubanga enkwa olwedde watutunuzzaamu mu nkwa. Kati tulinawo eddagala lino lye bayita Veridium. Eddagala lino omusawo bw'anaaba amaze okutunula ku nte eyo oba ku kisolo kyo n'agamba nti obulwadde obugiruma bwaleetebwa ki? Bwaleetebwa sassafras, ajja kubanga akuprescribingira eddagala lino. Eddagala lino ddungi nnyo nti ekisolo kyo bwe kiba nga kirwadde obulwadde buno obuleetebwa sassafras n'ogikuba eddagala lino usually ebeera ya mpisa emu ekisolo kiba nga kikola ki? Kitereera. Tulinawo n'eddagala lino lye bayita Hytate. Hytate ono mulungi nnyo ku ndwadde ezimu ezireetebwa enkwa. Kangambe nga anaplasmosis oba heart water. Awo ne conditions endala mu bisolo. Naye ate osobola oddikozesa singa oba nga kangambe ekisolo kyo kangambe kirwadde obulwadde buno obuleetebwa sassafras. Ate asobola okuyamba nga antibiotic w'amaanyi nnyo okuyamba ku kisolo kyo kubajjukira bw'oba otunuulidde engeri obuwuka buno gye bukosaamu ekisolo nti buleka ebiwundu kambiyite biwundu bireka ebiwundu mu systems ez'enjawulo mu kisolo. Kati yensonga lwaki weetaaga antibiotic buli lwoba nga okoze treatment nti olina eddagala lino lyerijjanjaba naye ate bwe lijjanjaba lino litabuli obuwuka. Kati jjukira emabega obuwuka buno buba buleseewo ebiwundu. Kati antibiotic eno n'ezimu ezigwa mu kika kino we zigiramu kola ki? Okuyamba nti zo ziba zijjanjaba ebyo ebiwundu ebirekeddwa emabega buli obuwuka obuttiddwa eri eddagala eryasoose. Nga tetunnagenda nnyo ku ddagala ddala, what are some of the symptoms oba kale obubonero obulaga eri ebirwadde bino ebyeddagala ly'onnyonnyodde? Omanyi si kirungi kugaba nti symptoms kuba tujja kubanga breedinga farmers obutetanira bantu bali technical mu kino ekintu. Kuba oyinza osanga nti symptom emu cutting across, oyinza okusanga nti oba kangambe lymph nodes zizimbye nga cutting across. Kati nosanga farmer bw'ayisanga nga zikoze ki? Zizimbye ng'addukirawo kadduuka agamba nawulira omusawo ng'agamba bwe ziba zizimbye liba ddagala lino ly'obumpa, ate nga waliwo endwadde endala ezireeta lymph nodes ezo okuzimba. Kati kye nandibadde ngamba nti ekifo kyanze okubagamba nti temperature ebeera bweti, olususu lubeera bweti, eba erya bweti, eba egira bweti, eba ebeera bweti. Bw'olaba ekintu ekitali kya bulijjo ku kisolo kyo, kubirako omusawo essimu ajje ye mukugu ajja kugyetegereza akuwa amagezi agasaanidde. Oyinza okiraba nti kikutataaganyamu naye ku byamu akafaananyi nga
ente ye erwadde obulwadde kaŋambe omusujja ogw'enkwa gwe n'ogitandika ogiwa eddagala eritajjanjaba musujja. Jjukira eddagala lino ligulwa ssente, ate gy'osemba ogiwa nga tekoze eki, nga tewonye, ate weyongera okugula eddagala eddala. Ate jjukira n'ebiruubirirwa byo oba tojja bituukako mu budde. Kuba bw'oba kaŋambe kati nga abalunda ente ez'amata, osuubira nti ente eyo buli mwaka ejja kuba nga ekuwaayo akaana buli mwaka, kubanga ogirabidde bulungi buli kimu. Kati bwe kulwalako n'oteetanira magezi ga kikugu okuva ew'omusawo agakwatagana ku kujjanjaba, ente eyinza okugaana okufuna olubuto. Okitegedde? Kati bwe gaana okufuna olubuto kitegeeza awo tujja tuukawo, kitegeeza nti kyobadde obala nti nja kuba ntunda amata gange buli mwaka maybe emyezi 9, emyezi 8, 7 buli mwaka. Okitegedde? Kiba kitataganyemu. Kuba jjukira ente eno gyesemba okubanga ekula ng'ekuwa amata gagenda gakola ki? Gesalamu. Kati gyatuuka ekiseera eyafunanga 30 liters kati ng'oli ku 5, ate bw'osanga nga yafunye condition nga y'amaanyi oyinza obutafunirako ddala. Nina client ente yalwala n'agirwamu for 2 days, yali yakazaala. Ate jjukira eba yakazaala amata gabeera mangiko. After like 3 weeks nemulwalako n'agirwamu for 3 days, yagenda okuyita omusawo okujja ogituukako nga tekyavaamu mata. Kati n'aba nga alina kulina myezi emirala nga 3 esale ataddemu alinde. Kati n'amala omwaka mulamba n'emyezi nga 3 nga talina mata, talina income. Okitegedde? Loosi eyo tosobola gitegeera nga tennakutuukako, naye bwe kutuukako awo ojja kukkiriza. Okitegedde? Nti weetaaga okufuna amagezi ag'ekikugu okuba nti ojjanjaba obulwadde obutuufu n'eddagala ettuufu. Kati ekizibu ekirala ng'ovudde ku ebyo, naye nga sinava ku bulwadde bwa nkwa, nga tonaba kutuuka bisolo byo kutuuka kwagala musawo kubikuba mpiso ejjanjaba, olina okuba nti okoze eki, ente ezo ozifuuyira. Kuba ekirungi ku nkwa zino nti enkwa zonna ezireeta obulwadde bwonna obw'ebisolo zifa bw'oba ng'ozifuuyidde. Anti kyengezaako okunnyonnyola nti kati tuzze ku side ya prevention, kuba kati maze okunnyonnyola Chua. Prevention ey'obulwadde buno obuleetebwa enkwa yakufuuyira. Olina okuba ng'ofuuyira ebisolo byo ng'okozesa eddagala ettuufu, ng'okozesa ekipimo ekituufu, ate ng'ofuuyira mu periods ezisaanidde. Okitegedde? Okufuuyira ente zino zandibadde ebisolo bino byandibadde bifuuyirwa okusinziira ku load ya ticks bweri mu kifo kyo. Oba okitegedde? Bwe mbeera nga ennyumba yange erimu ensiri 2, nnyinza obuteetaaga nnyo okusula mu katimba buli lunaku. Naye ennyumba yange webanga yeetoolodde mazzi, ensiri nnyingi, awo in fact nandibadde neetaaga na kutambulira mu katimba kansiri nga sikeebakamu bwebasi, naye nga nokatambuliramu katambuliramu ensiri obutannuma. Kati nnyinza okugamba nti bw'obufuuyira omwezi lumu mu mwezi tekiba kibi, naye oyinza osanga ekifo nga kirimu enkwa nnyingi, kale awo abantu nga beetaaga n'okufuuyira buli luvannyuma lwa wiiki. Okitegedde? Kale awo kiba kisinziira, kyova olabe era weetaaga omusawo n'agamba nedda okusinziira ku kizibu kino fuuyira bwoti, okusinziira ku area gy'olimu fuuyira bwoti, era kozesa ddagala lino, kozesa ddagala liryo. Kati wano mu Kukoola tulina eddagala ery'enjawulo. Tulinawo eddagala lino Amitix, abasinga mulimanyi, likola bulungi nnyo ku nkwa bw'oba ng'olikozesezza bulungi, ng'olitabudde bulungi era nga toliruddeeko nnyo. Teriyo ddagala lifuuyira nkwa
gye tuyita magic bullet nti lino likola leero enkya ne luli forever. Enkwa zino bintu ebirina obulamu, bintu ebirina systems nga ze tulina, era enkwa zino nazo lino eddagala lye lita enkwa, naye ate enkwa zirina capacity ezimba kye tuyita resistance mu madagala. Ng'omuntu bw'amugambye nti eryo eddagala terikyankolako, kitegeeza nti wafuna system yazimba resistance mu ggwe kweri eddagala. Kati eddagala lino bw'obanga okkirizibwa okulikozesa wakati w'emyezi 6 n'omwaka ogumu, bw'obanga tofuuyira buli wiiki, kuba bw'obanga ofuuyira buli wiiki chances nti resistance ejja building ebeera very high. Okitegedde? Kyova olaba weetaaga okuba nti okyusaamu, naye bw'ŋŋamba nti olina okyusaamu eddagala, weetaaga okulaba omusawo okuwa ku magezi engeri gy'okyusaamu ki eddagala. Kuba ninawo n'eddagala eddala lirino baliyita milbitras, mpaako kweri. Kati gano amadagala abiri nze ng'omusawo nga manyi era nkimanyi nti gano amadagala abiri galina active ingredient y'emu, naye kati gwe ng'omulunzi ojja gamba Amitix abadde tankolera, kati kangende nguleyo ki milbitras, era naye tajja kukolera kuba active ingredient yeki y'emu. Okitegedde? Kati bw'ojja ewange n'oŋŋamba musawo enkwa zinnemeddeko, ekibuuzo kye nsooka okubuuza, obadde okozesa ddagala ki? N'ombuulira okumala bbanga ki? Obadde oyikozesa kumala bbanga ki? Kati nze mulimba mmanyi, kuba mmanyi nti eddagala lino lirimu ebika. Okitegedde? Kati eddagala lino Amitix ne milbitras ono wanjawulo ku ddagala lino lye bayita Cypatix. Okitegedde? Amadagala gano gagwa mu classes za njawulo, oba okitegedde? Naye nga gonna gakola ekintu kyeki. Kale mu lulimi olw'abalunzi gakola ekintu kyekimu, naye mu mode of action, kati nze ng'omusawo mode of action za njawulo. Okitegedde? Naye nga mu lulimi olw'abalunzi gakola ekintu kyekimu, gagoba nkwa oba gaziyiza nkwa. Okitegedde? Yes. So kiba kirungi n'olaba omuntu omusawo omukugu n'omugamba mbadde nkozesa eddagala lino naye enkwa kati tezikyafa, nkole ntya? Kuba oyinza ogamba tezikyafa n'owulira mukwano gwo ng'agamba nze nkozesa milbitras ankolera, naye jjukira omu abeera matugga, omulala abeera mukono, naawe n'odduka n'ogamba bannaye bampeyo milbitras, kumbe obadde okozesa ki? Amitix. Amitix ne milbitras birina active ingredient y'emu, ekitegeeza nti bw'obanga ogenda biteeka ku nkwa zezimu, enkwa tezijja kola ki? Tezijja kurespondinga. Ate jjukira otaddemu ssente. Okitegedde? Yes. Kyova olaba kiba kirungi n'obanga buli kiseera bw'obanga okola ebyobulunzi ng'oyagala kufunamu, teekamu. Bajja kuwa advice, eyo advice nga bagamba nti prevention is better than cure. Oli akuwadde amagezi n'ogenda n'ogula eddagala ettuufu n'okozesa, kisingako okujja wano ogamba kuba endwadde zino ezireetebwa enkwa za bbeeyi okutreatinga, oli nga takutunuddeemu okujjanjabira ente eyo biru eyinza obutaka wansi w'emitwalo 2. Njogeddeko n'abalunzi abamu omubuulira ekituufu, ate nga eddagala nga tonaba nateekako leba, mugamba eddagala lino ligula bwe riti, genda ku bukoola bye basinga okulitunda bbeeyi ey'owansi, likola bulungi, kino bwe kiti. N'agamba okimanyi, ngenda gisala bakoleze ki? Bagirye ennyama, kuba ssente sizisobola. So nga singa yali yafuna amagezi ne yeetangira nga tekinnatuuka, kuba mulina eddagala erifuuyira wano ku bukoola, tewaliwo ddagala ligula ssente nnyingi zenkanankana nazigula ddagala litreatinga. Okitegedde? So abalunzi balina okuba nga bettanira amagezi agakola ki? Agabayamba okupreventinga. Yes. Kati ekyenkwa nga nkivuddeko obuzibu obulala
obulwanyisa enkulaakulana mu byobulunzi byebiwuka oba ze bayita enjoka. Kati enjoka ezo ffe ng'abaabukoola twakola save ne tutegeera nti ekizibu kino kyamaanyi buli wamu, si mu eastern si mu west, mu ggwanga mwonna ekizibu kino kyamaanyi. Kati kwe kukolayo eddagala lino eddagala twategeera obuzibu obwo baliyita Alben, naye Alben ono tumulina mu variants 2, tulina mu 10% ne mu 2.5%. Kisinziira ku nsawo yo, nga bwe ngambye nti Bukoola tutegeera ebizibu by'abalunzi baffe ne tuba nga tufuna products ezimiitinga ewo abalunzi baffe mu kiseera kye batwetaagiramu. Kati enjawulo eriwo nti concentration eya active ingredient buli mu meal eya lino eddagala ya njawulo. Muno tulina 100 milligrams 100 milligrams per meal of this. Then muno mu Alben 25 oba tuyita 2.5% tulina 25 milligrams buli mu meal, 25 milligrams of albendazole buli mu meal eya eno solution. Okitegedde? Yes. Kati awo ne tuba opportunity lyonna likola kyekimu. Akawuka bw'obanga ofunye waamu ng'eri awo, bw'ogiteekako right dose eno ekola, bw'ogiteekako right dose eno ekola. Kati kisinziira mu nsawo yo. Wanji? Of course prices ziri attracted to the composition eya product. Muno nkugambye buli meal emu erimu 100 milligrams eya active ingredient. Eno solution oba okitegedde nga bw'onaabeera n'ekikopo kya caayi n'oteekamu ebijiiko 2 ebya sukaali, awo oyinza okugamba nti buli kikopo kirimu ebijiiko 2 ebya sukaali. Naye ate ne wabeerawo n'omuntu mulala n'abeera n'ekyayi w'ekikopo kye kimu n'ateekamu ekijiiko kimu. Kati ebyo ebikopo byombi tebigula ssente ze zimu. Okitegedde? Era bw'oba ng'oyagala okufuna obuwoomi bwa sukaali ow'ebijiiko 2 weetaaga oli ow'ekimu emirundi ng'ebiri. Okitegedde? So kino tukikola lwa pricing. Nti bw'oba tosobola gula kino gula kino. Okitegedde? Yes. Kati lino eddagala tulirina mu bungi wano ku Bukoola, era tulirina mu bipimo eby'enjawulo. Tulina lita, tulina half lita, tulina lita 5, tulina ne mils 120 ku ssente ezisinga okuba eza wansi mu ggwanga lyonna. Era eddagala lino likola. Mbadde ndikolesaako ne baklayants bange bangi wano mu kibuga ne mu bifo eby'enjawulo, era nga balyetanira nnyo. Eddagala lino lyakunywa. Toliteeka mu mazzi, okozesa drenching gun, ekiyiso kye tukozesa kuteeka eddagala mu kamwa mu bisolo. Kati jjukira drenching guns tuzirina wano mu Bukoola, era musobola okujja ne muzikima mu bungi, tuzirina mu bungi. Kati kyembadde sikunnyonnyodde era kye mwetaaga okutegeera nti ebiwuka bino nabyo byanjawulo. Yensonga lwaki era nzirayo kweri ensonga nti weetaaga omusawo. Tolina ngeri gy'ogenda kwebalamu magezi ga kigugu gano nga tofunye musawo, kuba ebiwuka byanjawulo. Okitegedde? Kati lino eddagala waliwo ate ebiwuka bye litakolako. Okitegedde? Kati yensonga lwaki tulinayo eddagala lino lye bayita lever and closer. Kati eddagala lino ate lyo likola nnyo. Nedda kunnyonnyola ente ebiwuka byanjawulo. Kale ngambe tulinamu kunnyonnyola ente, kale kankunnyonnyolera mu field y'ebisolo. Tulinamu ebiwuka ng'ente, ne tubeeramu ebiwuka ng'embizi, ne tubeeramu ebiwuka ng'embuzi, ne tubeeramu ebiwuka ng'enkoko. Okitegedde? Kati lino eddagala liyinza okuba nga likuyamba ku biwuka ng'ente, ng'embuzi, ng'embizi.
naye ng'ate terikuyamba nnyo ku biwuka ng'enkoko. Ndikuwa example, saagala ate kudda mu mannya wano kuba abatulaba bayinza obutabitegeera, naye kyengezaako kulaga nti ebiwuka biri yes nti ebiwuka bigwa mu gundi ya njawulo. Kati waliwo ebiwuka ebisinga okukwata mu mawuggwe ebitera obeera ennyo mu bifo ebirimu entoba zizwati swamps kati awo weetaagira eddagala lino. Okitegedde? Abaliraanye entobazi oba abajja omuddo mu bintuntu ebifulaadinga ebyo biki eddagala lino likola bulungi nnyo. Ate eddagala lino teririko nti muto oba mukulu, bonna bakola ki? Balikozesa. Wali lubuto tali lubuto, bonna balikozesa. Eddagala lino tulirina mu bungi, teriseerebwa era likola bulungi. Kati ne tubeera ate n'eddagala eddala lino lye tuyita Alben and Iva. Kati eddagala lino likombayininga capacity ey'amadagala gali abiri genkulaze, nti bw'oba toli sure biwuka ki byennyini bye nnina, biwuka ebirespondinga ku lino eddagala Alben waffe gwe twasoose naye, oba biwuka ebirespondinga ku lino eddagala ki Levan Closer. Kati awo wetufunirayo eddagala lino lye bayita Alben and Iva. Eddagala lino ligatta amaanyi ga Alben n'amaanyi g'eddagala agasobola okukola ki? Okutta biri ebiwuka ebisinga okubeera mu mawuggwe bye tuyita flukes. Kati ne tubeerawo n'eddagala eddala abalunzi b'embizzi lye basinze okwettanira ennyo mu ggwanga lyonna lye tuyita Iva Plus. Ono Iva Plus naye Ddiwaama w'amaanyi nnyo. Abasinze okumwettanira beba abalunda embizzi, naye ate mulungi nnyo mu bisolo byonna, kuba ekirungi kyaye nti omukozesa katono kuba weetaaga miiru emu buli kiro 5 ez'ekisolo. Okitegedde? Kati kitegeeza ente eyo bw'ebeera n'ekiro 2 weetaaga miiru 4. Weetaaga miiru 4. Okitegedde? Kati eddagala lino ne liba nga liyambye nnyo abalunzi, kuba lya ssente ntono ligenda kitono. Oba okitegedde kye ŋŋamba? Ate nga likola wonna, likola kye tuyita blanket treatment, nti oba kawuka kagwa mu sayizi ya nte oba ya nkoko, wonna lino likola bulungi. Okitegedde? Ate lya mpiso. Oba okitegedde? Yes. Kati bw'oba nga tosobodde funa lino eddagala eddala erikolanga lino lye lino eddagala eryenkulaze erya Alben and Iva Oral, nga gwe toyagala genda omusawo tayagala genda mu kwekalubya kukola ki? Kukuba mpiso, ayinza okugiwa lino ki? Ery'okunywa, naye likola bulungi nnyo. Okitegedde? Kati nga tukozesa amadagala gano tusobodde okuba nga tuyamba abalimi baffe okuba nga bakola ki? Beegobako ebiwuka. Obajjukira ente webeera n'ebiwuka mu lubuto eba terya. Ente weba terya eba tejja kuwa mata, eba tejja kuteeka ku mubiri. Kati oba olaba nti abalunzi beetanidde nnyo amadagala gano. Okitegedde? Kuba ga ssente ntono baagakola nga gayambira ddala omulunzi ekyo kyennyini kye yeetaaga. Oba okitegedde? Nti olina buno olina ziflux nyingi weetaaga lino, olina ziflux nyingi, olina ebiwuka bingi bikusumbuwa weetaaga lino. Okitegedde? Kati bw'ojja n'otwebuuzaako ffe tutegeera ekizibu kyo, tukubuuza zirya zitya, ziriirawa. Oba okitegedde? Ne tugezaako creating environment ebisolo bye gye birimu, ne tukuwa eddagala ettuufu era abalikozesezaako obujulizi bw'amaanyi nti eddagala lino likola bulungi, era n'ekisinga obulungi tetuliseera wano mu Bukoola, era tukkiriza nti abantu abasinga bajja kujja baligule kuba lijja bayamba, liyambye bangi. Kubajjukira ente obulunzi bulimu kye tuyita goals. Gy'osemba okubanga olwawo okutuuka ku goals zo oba obeera mu loss, kati kiba kirungi n'okozesa products entuufu okuva mu bantu abatuufu okutuukiriza ekyo kyoyagala. Abalabi baffe abalungi tukyalina ba Bukoola Vet era nga tubadde tutunuulira kati endwadde ezibeera mu bisolo byaffe. Tugendagendako mu luwummula katini, tukomawo temuvaawo.
ngendedde mu break nina kye nayize nti toyina ngeri gy'ogenda kweyimirizaawo mu kulunda oba toyina musawo. Toyina ngeri gy'ogenda kweyimirizaawo mu kulunda oba tofunyeeyo mukugu oba musawo akuyambako. Dr. Isabiri obwedda atugamba nti ekisookera ddala symptoms oba signs tezijjaayo kituufu kiruma nteeyo oba mbuziyo. Oyina okufuna omukugu oba omusawo atwalire ddala samples atestinge ategeere kiki ekitawaanya ente eyo. Kakati annyonnyodde eddagala ery'enjawulo naye kati wano nkyalinawo eddagala eddala njagala atwale mu maaso kubanga tulinayo ebibuuzo ebirala we tuba tumaze otreati nga kiki ekiddako naye nga tetunnagenda ku mmere n'ebirala. Kasooka amaliriza eddagala ery'enjawulo lye balina nga babukola vet. Sabo Mr. Isabirya tubadde tumaliriza ne dewormers kati kiki ekirala ky'olina erya omulunzi akasinze ennyo okwettanirwa eggwanga lyonna bakayita multivit. Ono vitamini waffe ayamba nnyo mu bisolo byonna oba birwadde oba si birwadde. Ayamba okusooka ayamba ekisolo okweyisa obulungi emmere. Ekirala aziyamba okuba nga zirina appetite kuba jjukira ebisolo bino byonna bibeerawo ku kulya naawe bw'obanga tolina appetite embeerayo tebeera nnungi. Kakyova olaba kavitamini kano okeetaaga ate nga mu ggwanga lyonna fa abasinga okubeera ne vitamini esinga okubeera ku ssente ennungi mu ggwanga lyonna. Kati kavitamini kano buli mulunzi yandyetaaze okubeera nako mu nnyumba ye okeekuumisa kuba tomanya ddi ente eyo ddi ekisolo kyo lwe kinaagaana okulya naye nga just kibulamu kano okitegedde nga kibulamu just kavitamini kitereere. Anti simenyawo kye nagambye naye ogenda n'osanga nti kali nkubulira ekiri ku ground nti abalunzi baffe abasinga tagula ddagala kubeera nalyo. Kyakola akubira musawo, omusawo najja n'amukubira eddagala n'agenda kati ku ddagala ly'omusawo okitegedde. Naye ng'ate nze ŋŋanze omuntu ndowooza nti kyandibadde kirungi singa omulunzi afuna consultation n'omusawo we n'amugamba nti omanye tugenda kulunda kino, bwe tuba tulunda kino twetaagayo amadagala gano kuba oyinza ofuna obulwadde nga emergency oba okitegedde oyinza ofuna condition nga emergency nga kaŋŋambe muli wala temusobola kufuna ddagala. Kati bw'obanga wali wafuna advice okuva omusawo n'agamba nti mu shelf yo mu first aid kit yo kankikozese bwe ntyo beeramu n'eddagala lino n'eddagala lino n'eddagala lino. Agamadagala abasawo tugamanye agali cross cutting oba okitegedde nti amadagala gano jageetaaga naye weetaaga okubeera nago kuba olumu omusawo naye tekitegeeza nti bwerwala gikube okitegedde. Nze ojja kunkubira essimu nti ala omusawo ente sigitegeera eri bweti ne bweti ne bweti ne bweti okusinziira ku kyombuulidde nja kulaba either neetaaga sample oba okusinziira ku history gwenteekinze neetaaga okujja nzijanjabe. Kati awo nga nkubuuza olinayo eddagala awo ŋŋambira nti edda ninayo ka vitamini okuva mu babukoola ninayo ne kano kagundi okuva mu babukoola naye kano ne ŋŋamba kale kanzije nkole ki njejjanjabe ng'olirina okitegedde. Ensonga lwaki nkugamba nti buli mulunzi yenna yandyetaaze okubeerayo n'ekisawo kye ekirimu ku madagala ng'amaze okwebuuza ku musawo we nti tujja kwetaagayo eddagala lino ne lino ne lino kuba tosobola kulunda mwaka mulamba oba myaka 2 n'oba nga teweetaagangayoko ku vitamini okitegedde. Naye bw'obeera naye kibeera na kiipa kuba nkubulira ekibeerawo bwe tugenda mu field njagenda nkugambe nti omanye embuzi yo njikubye empiso ya byagundi ya vitamini njikubye miiru 10
oba kale nkikubye miiru 5 buli miiru ya 13 okitegedde kati zeze omutwalo gumu kitundu miiru 5 kati kakola ebba wange sente bweziti okitegedde kati awo ogenda ogattamu nga sente nnyingiko naye nga singa wakeera nojja ku bukoola n'ogula kano ka vitamini nenzija ne ŋŋamba okimanyi yeetaagamu vitamini nze nkwata bintu byange nga nkozesa vitamini wo nga njikuba olumaliriza nga ŋŋamba mpaayo kaleba kange nga ŋŋenda olaba bw'otansasudde za vitamini kati ku byamu akafaananyi ng'ate zeemu neerwala nga wayiseeyo emyezi 3 nenkomawo era nenkola ki vitamini miiru era meka 5 era tozisasudde gattamu awo sente meka ate jjukira mu byobulunzi olina okuba nga okaatinga costs naye ng'ate okola ekituufu okitegedde kyo ensonga lwaki ŋŋamba nti kana akantu buli mulunzi akeetaaga kati tulinawo kalushamu ono kalushamu ente waliwo ente ezirwala neegwa wansi n'olowooza efudde naye nga just eweddemu maanyi nga kiva kuba nti terina magnesium oba terina calcium ka calciject kano tukalina ku bukoola era kakola bulungi kano oba okeetaaga era kaba kajja kukolera bulungi kati ne twesanga nti ebiyumba byaffe mwe tutulundira ebisolo ebimu tebizimbiddwa ku mutindo ne wesanga nti si kufuka naye ziba nga zifuna ebiwundu girabo eki neekona ku musumaali nefuna ekiwundu oba okitegedde katulinawo zino spray tulina spray tulinawo ne oil ayamba ku mabwani ku biwundu naye oba ojja kuba omwetaaga ono oil bamuyita soothing oil ojja mumusanga wano ku bukola tulina mungi era ajja kukolera bulungi eno spray bagiyita alamycin aerosol spray nungi nnyo ku mabwa ogifuuyira ku mabwa nebanga eyambibwa okubanga liwona mangu kati waliwo olusi ebisolo bino bifuna ebizibu ku maaso eriiso ne lijjako ebbwa ne likola ki tulinawo kano ka ointment kwe tuteeka ku maaso ka opticlox nako kajja kubanga kakuyamba bulungi kati waliwo ebizibu ebyamaanyi ennyo ebibeera mu bisolo oli najja nagamba embuzi yange emaze emyaka 8 tesalangako kyobadde ombuuza nti mu bisolo tulinamu n'ebisolo ebigumba kisinziira omusawo ajja kujja akole atekinga history alabe oba kyetaaga okukola samples oba kyetaaga okukola diagnosis kati ajja kurecommendingira agamu kugana amadagala 2 tulinawo eno hormone growth hormone eno gyetuyita crystalline eno gonadotrophic releasing hormone eyamba mu bisolo ebirina obuzibu n'okusala kale ali ne tubeerawo n'ebizibu nga ekisolo oyagala kibeere nga kikola ki oyagala ente ezo zonna oba embuzi zonna zijje kuyita omulundi gwe gumu tulinawo eno product gye bayita enzoplast kati bino ebibiri bw'oba obikozesezza oba osobola okufuna kye tuyita synchronization kwe kuba nti osanga oli omuntu ng'alina akatale k'abaza kaŋŋambe njagala kusapulayinga kampani njagala kusapulayinga mbuzi mu mwezi bwe guti oba njagala kusapulayinga waliwo client ayagala obuyana nga bonna bwa myezi 7 oba waliwo client ayagala lita z'amata 1,000 buli lunaku naye ogamba nzikoze ntya kuba ente ezo emu bwesala leero endala esala luli endala esala luli kati wetaaga bino wetaaga zino products n'omusawo omukugu ajja okubizanyisa obulungi mu bisolo byo okuba nti ofuna ki okuba nti ente ezo zonna zisala omulundi ogwo n'olaba ente 10 zonna nga zisaze olunaku lwe lumu ate nozisavinga olunaku lwe lumu ate nezizaala emu nezaala leero endala nezaala enkya endala nezaala luli mu wiiki emu ente 10 zonna nga zizadde mu wiiki emu kiba kitegeeza ki nti ogenda kufuna amata mangi omulundi gwe gumu oba okitegedde
nekitegeeza nti ogenda kufuna obwana bungi nga buli mu myezi gyegimu ng'osobola obutunda otuukiriza oli kyakugambye okitegedde ensonga lwaki tulina products zino kati eno mineral block ebisolo bino ebiri olubuto naddala ebiri olubuto naye nga ate si ziri lubuto zokka ebisolo byonna bisobola okukozesa omunnyo guno kuba gulimu minerals kati jjukira ebisolo bino byetaaga minerals calcium zinc magnesium okubanga bikola bulungi nga biri healthy naye ate bisinga kuyamba nnyo mu bisolo ebizaala ebiri embuto ebizadde ebivaamu amata kuba amata gano gajjuddemu nnyo minerals kajjukira bw'oba okama bwoti ente oba ogijjamu ezo minerals kale oba weetaaga ekirungo nga kino oba kino kyetuyita vitafos maziwa ekirungo nga kino vitafos maziwa oba guno omunnyo okuba nti ente ekisolo kiyamba okuzzaawo ku ebyo nakino nakyo kigwa mu tulubali erimu ekirungo kino ekya pig premix nakyo kigwa mu tulubali erimu nti ebirungo bino byonna biyamba ekisolo okubanga kifuna ebirungo byekyetaaga okubanga kisigala nga kiri productive obanga katugambe nti okubanga kisigala nga kikuwa ekyo kyosuubira okitegedde nedda kino ekizigo kino kizigo kati abalunzi b'ente oba embuzi ez'amata kino ekizigo bakyetaaga nnyo kuba bakikozesa nga bagenda okukama era nga bamaze okukama ekizigo kino kiyamba nti kirimu disinfectant kiyamba ente okubanga bw'oba okama process eri smooth kuba jjukira bwebeera rough ezo tits oba ojja zikosa ozireeteko amagwa ekintu kyotaagala kubeera nakyo mu nte evaamu amata kino ekizigo kiyamba ng'okama kiyamba nako ente obutafuna kuzimba mabeere kuba ente bwezimba amabeere awo ate oba ojja kujja oguleka product kaffe kano ketuyita megamast okujjanjaba amabeere agazimbye ate jjukira ente buli lwezimba amabeere eba egenda kusala ku mata g'ekuwa tofaayo oba yawonye oba teyawonye ekituufu kiri nti bweba ebadde kuwa lita 10 ejja kutandika okuwa lita 9.5 obulwadde bwebubeera bw'amaanyi nnyo eyinza okusalira ddala okutuuka ku 0 okitegedde kyobola bwe weetaaga ekizigo nga kino okubanga okola ki okubanga weetangira obulwadde obwo obw'okuzimba amabeere kati tulinawo ne tools endala kati abalunzi weetaaga okubanga ebisolo byosobola okubya identifyinga tulina ear tags ente ogiteekako tag noba ng'omanyi nti ente oyina namba bwe ziti enkulu ziri bwe ziti kiyamba n'okukeepinga records kuba omanyi nti okuva ku tag number 1 paka ku 10 ziri lubuto zeetaaga okuliisibwa bwe ziti okuva ku 11 okutuuka bwe ziti ezo nnume zeetaaga okuliisibwa bwe ziti okuva bwe ziti ne bwe ziti ezo zizadde emirundi bwe giti zeetaaga kujjawo okitegedde okusinga okugendawo ngamba eri erikakeeru n'akaddugavu eri lubuto eri bweti ne bweti oba okitegedde kiba kiyambako kati tulina ne kino ekyuma kye tuyita ear tag applicator kikuyamba okubanga oteekako ezo tags yes kati tulinawo ne tags ezitaliiko namba tag bwebanga teriiko namba osobola otwala eno peeni ekuyamba okuwandiikako oyinza okubanga gwe toyagala namba ng'ente ezo wazeeweera amannya n'ogenda ng'owandiikako ku taaga nti ono Jeni, ono James, ono Tom, ono Umaru bwotyo yes kati tulinawo ne thermometer abasawo mugyetanire kuba ogyetaaga okubanga omanya temperature kuba endwadde ez'enjawulo zipresentinga ne temperatures za njawulo kati awo kiba kyetaaga n'omanya temperature kikuyamba okukola differential diagnosis tukiyita bwettu mu lusawo ogamba nti nedda si musujja
oba bulwadde bulala. Yes. Yeah, kati ebyo mu bumpimpi products ezimu ze tuyinazo. Bw'obanga olinayo product gy'otalabye wano jangu ku dduuka otubuuze. Tujja kuwa ku magezi agakola ki agasaanidde.